Endobeso. Kugenda mu mukaaga tifama ekintu ky'omuziki. Hello. Nyabo. Wali sebo. Je baleko. Wali sebo na je wali. Nze bampita mukunja wa Beat FM mu Ndobeso. Bannange mukunja taata we baleko kubirako. Nyabo. Kakati. Akamessage wabadde okasomye bulungi kubanga. Munnange ndi munnaku. Bazee wange yakanfaako. Kiki yafaaki? Yafuna akabenjawo banne ebintu saabitegeera. Yafuna akabenjawo bankubidde nziruse emisinde. Tuli mu ddwaliro okugenda olaba omusawo ng'afudde. Nkyanoonyereza na kaakati nze kugamba ebizibu bigenda kunzi. Naye kaakati ekyo nga tukyakitadde wabbali. Waliwo ekikyamba obbezza omutwe era ne ngamba kankukubireko taata. Kaakati badde n'omwami wange oyo badde twayapa saawa nanyanjula ewaffe ndi wampeta. Naye obuzibu bwefunye kati mu kufaawo. Enyabo. Mu kufaawo nina kye saategeera bulungi. Ndi mutukuŋŋaanye tuli mu lumbe ekika kitudde tulinze olumbe bagamba olumbe sinaye wamala yitawoko kaseera nga batuula baga tutuule mu bwangu. Tutudde bale omusawo omwami azze namwako n'omwami wange ennaku nga myuzi ng'ebiri. Oyo omwami eyajja awo mu kuziika awo n'agamba tutuule alina kyayagala okukola ki okwogera. Tubadde n'omwami oyo ebbanga ddene tulina abaana 7. Abaana sente tubadde nazo. Basomera mu masomero ga bbeeyi. Tuli bulungi nina emmotoka yampa kwega tubadde mu bulamu bulungi. Munnange nga tutuula omwami nga gyayogera ajjayo olupapula ng'atugamba yerooyawe. Kaakati ng'atandika asoma omwami wange ebintu byabadde nabyo ng'agabanya mukunja. Toyinza kukikkiriza nti teyampa wadde akasenya wadde akajiiko wadde akatambaala. Naye nga tesirina tankubangako tubadde mu mukwano buli kimu akimpa nga n'emmotoka yennyini gye yampa nga naye ebadde si yange nze nawunze. Nga yakuwa emmotoka nga akugambye yiyo ng'omanyi yiyo ddala naye ogenda okukebera nga teri mmanyago. Nga teri mannya gange ebintu byonna buli kimu nga kyobadde woonagamba nti kino akikuwadde byonna okubisoma nga tekuli kyange wadde n'ekimu kugambye siina wadde akasenya wano. Ekintu kyokka kye yandekedde nti gira nsulawo bwemba nkyayagala. Njogira osasula mu waka wange naye nga tubonyebonye ebbanga ddene tubadde ffenna sente ne tuzifuna ne tweyagala n'andaga nti yenze abaana abalabiridde bulungi wa bonna basomero mu masomero ge gamu ate bonna kweganga tulabawo ekyo kintu kyonna kyandi tukyankalanyiza simukwatako mu bwenzi tankwatangako. Kitegeera munnange kati yennaku ennuma munayiga tusiba ekyegenda kolaozaeki ezoole mukunja nsaasira munnange bagenda kola badde nsaba oba obabesezaako kuwona omwami ono looya. Munnange looya sijja kumulobesa muga Katonda ennaku yongera. Nyamba munnange tolina muntu akusobola kulemerera naye bannange ngenda kufaaze nondabako sikyali muntu. Ng'olabye. Sikyali muntu bannange. Nyamba mmanye ekituufu newankubadde omuntu yafudde. Bana ekitalo nnyo eky'omwami kitalo. Nawe bw'olina okumanya munnange ensobi evuddewa. Kubanga tewali kye yali andaze nti nkola bubi. Naye taata mbadde nsaba onnyambe. Kati eno essimu gye wampeerezza yaani?
Yeyeyo omwami looya. Lawyer oli eyazze n'agamba nti kakati tukola bwe tuti simanyi tulumbe tukulwabya yagaba bw'ati ebintu yagabanya ebintu. Yagabanya ebintu simanyi oba omusajja mufere naye ate namulabako naye ennaku 2 emirundi gyali 2 waliwo yajjako waliwo ne nabasangako mu ofiisi nga bali naye amaaso tegabadde mapya nina we namulaba mirundi 2 era nakijjukidde ngeze mbenganda nabo tebanyambye oba sogogezeyo tebalina kyebakulagani wadde kuleeta ekiramu wadde okyogerako tewali mukunja tewali ninamu abawala abakwano bange benafuula bakwano bange kweganga womanya ebyabalamu obeerawo nogamba nti mukwano gwo nti oba wabawo obuzibu akubbireko mukunja tewali annyambye olabye mukwano tokaaba tokaaba kale katugezeeko kwene essimu ya looya gwona ayagala okwogerako naye mbadde njagala mbeereko nga mpulira buwulizi kale beerako tuvaako Hello. Wanjo. Jebaliko sebo. Kale sebo nawe jebale sebo. Kakati mukulu lawyer. Wanjo. Mbadde nina kyenjagala twogeremuuko naawe kubanga nange ndi lawyer mutendeke. Yeso. Obeereko kyonnyamba n'okumpabula nange kyemukugamba. Mbakuyita nze. Nze bampita Steven nga ndi lawyer wa Nakalema. Ndiro ya wana kalema yabadde ayagala tugulewo omusango Nakalema omutegedde mutegedde ndiro yali baawe yali baawe mugenzi kakati ayagala tugulewo omusango nti mweko baana gwe n'abooluganda ne mumujja mu kiraamo n'atafuna wadde ekisiimula wadde akasenya ng'ate bba yali amuwadde so kati mbadde nkukubidde tusooke twogereganyemu tulabe akati okoze bulungi okunkubira olw'ensonga nze mbadde nsaba nnyo bulijjo nkwasaganye n'omuntu akwasaganye emisango gy'oyo omukyala nga saagala mukyala oyo awaabe owulira kubanga omusajja ono yali alina engeri gyakola ebintu bye ng'anoonyereza nannyo ebintu bye bimukwatako ne famire ye zedde kaakati ng'omusajja yanoonyereza dda oba owulira nkuwulira ssebo omusajja yanoonyereza dda nga n'abaana abana mukazi baga nti babe naye nga si babe ku baana be yamuzaalira ku baana be yamuzaalira nga kuliko bana abatali ba musajja oyo ng'omusajja yabinoonyereza dda byonna bimanyi kaakati nga nze njagala omuwa amagezi tawaaba olw'ensonga nze mbadde nina byenna omupangira nnyonnyola ab'eŋŋanda ze basobole atirisiti omuleka asigale mu nnyumba eyo kuba alinayo ku baana b'omugenzi oba okitegeera omugenzi yali tagimuwadde era badde balwana ogimugobamu kakati nga nze njagala tumusalire ku magezi yalinayo gy'alinayo ku baana abeeko kyasigaza anti kakati ye ate ayagala kuwaaba anti kakati olaba kati sente zijja muggwako ng'agulirira ebyo atakkakkane ng'alina okuliyirira abantu bano be yawaabira ate n'ennyumba tagisigaza kwe kakati obujulizi bwa DNA omukazi sajja bwe yakebeza obulina byonna we biri mu fayiro ze akati nze ate we mbadde saagala mutuusa
wajja kuviiramu abo awo kuba nawe nnumirirwa ng'omuntu omutegeera naye nga ggwe looyawo eddala ddala alina okumwoleza emisango gye sebo ebintu byonna mbiyina gwe ne bw'oyagala osobola okujja ewaffe ku ofiisi n'olaba ku bintu byenkunnyonnyola ku baana baamugamba nti be yamuzaalira banna si ba musajja banna si babe abaakebera baali bakugu bulungi sebo wange ebintu bino mbikugamba ng'omuntu professional mu nsonga zenjogerako byonna biri ku mpapula biri mu bwino sebo tubirina ne mu maloboozi essebo so kakati omuwa magezi ki ati za magezi gembawa ekiraya nti wo munnyonnyole kyenkugamba bw'anaawaaba ajja kukakkana tafunye kitegedde naye nga gwe badde omupangira asigale mu nnyumba eno kuba alina ku baana b'omugenzi we bali nanange ndaba okumugobaganya tutyo tekijja kukola makulu okitegeera nkale kale nja kuddamu kkubireko kale sebo